Waliwo munyankole. Hallelujah. Tebaza Katonda olw'olwaleero. Era tebaza Katonda yatukoze bulungi. Amiina. Ani ali wano nga gw'owulira olunaku lulungi nnyo. Ate buli lw'obeera mu nyumba ya Katonda ng'owulira bulungi. Wali akola loosi. By the way, ndaba kyenkolera kubanga olw'essande luno odda ewaka obeera mu birowoozo ate kati nandi tuta abaana kootu ate kati swimming naye kati oba toliiyo. Eyo demand togifuna. Amiina. Kati ate gwe akyali singa owuliranga obeera mu Katonda ano mu nju obudde bukoze ki? Buyise. Si bwe kiri? Owandibadde wali ate kati ofunyeera akasimu ate kati ate bw'otoogende ate olaba bi. Amiina. Naye kati obeera mu Katonda ebisinga obeera okoze ki? Obyesazeeko. Hallelujah. Amen. Yesu mulungi ekiseera kyonna. Era twebaza Katonda nti atuwadde obulamu. Muganda waffe yafiiriddwa stepfather we, ndowooza muganda wa daddy we. Hallelujah. Abanaasobola enkya badde ndowooza nti oba twandibaddewo abasobodde bandifunayo. Waka simanyiwo obuwangu bwawe. Naye ndowooza era bw'ofuna nti oba ofunye boda era ogenda n'okudda simanyi. Tekiyinza malawo webatta simanyi. Meka biribi. Ogenda n'okudda. Gaali nnya kati basobola okwongera. So mbadde nsuggestinga nti abanaabirawo abasobola sobola okukola oba 1,500 banteeka mu mmotoka ne tugenda enja. Nja kutunuulira kwa famiya naye wano nga nja kumaliriza. Yamukubiresimbeeyabanasobola tugenda tusobola okwegatagatta tugendeyo. Amiina. Tuyige okubeera wamu naddala kati nga bwe tukoze famire. Era singa siki, singa to era singa oba ono abaddewo beni mugenda somesa enkya, singa siki nga waliwo abaddewo nga kale somehow free nga temuli fixed enkya, bandwadde nga ate tugenda tubeerayo naye the night then Christy. Kibeera bedda. Hallelujah. Ekyo kiba kizimba enkolagana nti katuli family, nti kati oba ne bwebeera nga ndi waka muli nga mfiiriddwa mubeera ne demand egamba bannange brother ndu kati aliyo yekka, kitegeera oba. Oku kwe kwagala bw'olaba ku banno wali owulirango beeroke. Halleluya. Last Sunday twayiga okubeera ensigo okufa ng'ensigo. Amiina. Nti kkiriza mwoyo yakulimu oba gwe nga gwe kubanga tulimu ebikula bibiri omwoyo n'omubiri. Amiina. Kati wenna wenna beera ng'ofuuka ki nsigo okkiriza okola otya? Hallelujah. So, ntikirizo fenda chi ensigo. Amina. Abali kugondi ku abaina masimu message naditeka yonna era mula abana diteka ko new creature. Ensigo wefa evamu ekiki ekijja oba ekipya. Si kufa nti efudde obutamera wabula bwefa n'ekola etya? Bwevunda mu ttaka eddungi n'emera ng'efunye enkuba, efunye empewo, efunye n'omusana. Amiina. Bwevunda ekola etya? Emera. Ate bwemera ebbaamu ekipya. Ate ekibadde ekimu ne kikuwa ensigo nga 20 abiri. It multiplies. Kati nalinda ba message ezo nga nziddamu nga nabagamba nti sometimes mbeera ku kamera okka nenziramu ne ndiwuliriza oluvannyuma naye nenfumitiza ku message enu then neŋŋamba oke bw'omanya nti olimu ensigo ey'obwakatonda era ogikkiriza n'efa n'emera bulungi nnyo n'efuuka kitone kijja kitegeeza ate olina ogivaluinga. Si bwe kiri? Kasooli wange nakungudde nalonzeemu bangambye ow'okusimba tomukuba kubanga nakulira busoge wa jjajja kati
na kasoli okumukongola kunobuma bwakajja buno mupya okuteeka mu mashini lulinga bakwesanga lugenda byolawa okula ne jjajjanga ndaba akuteera kasoli mukutya n'okuba naki nebigo paka lwafuka lwava ku bikongolyo kati edenio liyangambye bwoba oli wakudda mu kusimba nsigo ey'okusimba gikozesa eki ngalo lwaki nti bw'ogikuba eba etawanyizibwa munda muli ejakubatemera so naye kiki embaleneetaawo nti ensigo eno gy'ogenda okusimba emmere kitegeeza erina value amina tugezaako otambulira wamu erina value nti ogiselectinga mumbi oba muzi ezigenda ofuuka embi n'ogitereka n'omuwendo era n'ogikuuma bulungi oyinza obutakkiriza na mmese ekola ki kugirumako haleluya tusabe mukama twagala okwebaza olw'akawungeezi ka leero tugulumiza erinnya lyo kabaka abakabaka ffe tuvaawo mukama kulabisibwe kabaka abakabaka era nange nyimiridde mu maaso gwano mukama sinza aweereza eri abadduwo naye mukama leka omwoyo w'omutukuvu ajje abeere nga yayogera ebigambo bino kabaka abakabaka era nga yayisawo meseji eno katonda abakatonda leka etuuke ku mitima gy'abadduwo mukama leka etuuke ku mitima gy'abooluganda bonna kabaka abakabaka abataliiwo n'abaliwo era n'abo abagiraba yonna getugiteeka mukama bwe baba nga bagiraba mukama leke babeere omukisa leke bakolengamu obulungi kabaka abakabaka n'abataliiwo bonna ne muganda feddewo tumusabira mukama leka omugumye era mukama bw'anagifuna anaabeera bulungi mu linnya yesu kristo mukama fetusabira amina haleluya omutwe gugambye omutwe guli nti value yourself haleluya ekigambo nabadde nfumitiza ku kigambo value okuba tukyogera bwogezi nti value mu luganda gyekiri omuwendo then era osookirwetinga ku worthy era osookirwetinga okirireetinga ku usefulness amina omuwendo muwendo ki gw'olina haleluya oli mu katonda vali ki gy'olina ye ogikuumya otya ebyo byonna tugenda kubyeddamu ebibuuzo nga tutunuulira ku basajja abamu abaalina olabe mu ngeri katonda gye yabakuuma olw'okuba ba muwendo amina kikyendeetamu ekyo nti kitegeeza naawe onookkiriza n'ofa bino byonna ate kijanjalo ekifa mu ttaka ne kivunda kye bayita gonde kino ekinyama ekyawukamu ekiti kivunda si bwe kiri ne kooti naye evunda then sibling neekola etya neevaayo kitegeeza naawe bw'oba ovunze wali